Ata ku remote yo sigala ku BBS Terefayina tukuwa otambula mu ba celebrities. Ako ka vibe mbanga. You know me sit ya, you know me sit ya danger. So never kanga, never teaser. You know me sit ya danger, never kanga, never teaser. You know me sit ya danger. Mbuza abatuloka mufunayo kukadde ne mutukeberako. Oba mumanyi tuli bubi bwe tufuna ebirungi kyo kibayisa kitya bwe neiso. Naye okimanyi nti Honorable Nabbanja tumuleeta ku ballot asobola okukuba 50,000 ku kakadde z'akalulu. Ayina engeri gy'osaba ekintu ky'olaba eky'enjawulo mu ye. Oba twase ekyamazima nze nawe bugundi balonda mu cabinet eno nga tuvudde mu byaki mu bantu ku ground agendayo n'akolayo by'akoze ate ne mu mawulire n'asigalamu nga mwali nze nkubuulira. Munnange ssengange gyebale. Koza abasenga. Webale. Nno nawe weetaagawo ogufa bakuwa obwala DC. Kyonna kyampa. Bakuwa obwala DC tugende tubbe ettaka. Abala DC babba ttaka. Ssengange ndowoozaako Bob omukyala ono ajja ddi wano? Ne bangamba mugumu mukko. Wano? Temugumu mukko sina bukakafu asobola okunsaba ennamba yange n'ankakasa. Bannange lwajjango oba mu maaso ku ggwanga bazukka n'ensonga nja siiba wano. Yatubulako dda. Bangamba waayagala nnyo eggwanga lyo lino. Nentumulako ku bantu balina ssente naye nga muli bagumu. Nti kale nammwe balikikola abaana bammwe kuba mmwe muzifunye. Naye abaana bammwe. Waliwo omuntu gulaba nga alina ssente ne mwogera okuva we mwayogedde nga tava gy'ali. Ne munyumya ne mutumotivate nga temutubuulirira twagala ssente mutuwe tugende. Kyova ababaka bano mbatumiddeko temuli bagumu kiri awo. Honorable Ssebamala ogamba ki muganda wange? Si mugumu ali awo. Lwakuba waliwo omusanga nga abazze omusikamu oluseke lwangi. Nengamba kisajja kinene banaakimalamu omusaayi. Honorable Kayondo nkutumiddeko oyo si mugumu bambi. Ani omulala awo Sseginya wange teyali mugumu ne bamusiba. Kati ndi mu myaka mulamba siraba kasente. Ate gundi ono. Aliwa. Kayemba. Olimba. Honorable Kayemba omukolamu semiti. Arapex, oyo. Era ndowooza Dennis munoonyeeko. Get a piece of Honorable Kayemba, add a piece of principle. Kole semiti atambula. Oba kibiina. Mulimu abagaba. Mulimu abagaba naye waliwo bagumu. Njagala otumiyeko ku Honorable Geoffrey Lutaaya. Eza Honorable naye tezituuka naye mugumu muzibu oba ziyita wa mami. Naye kibaye muno mubaamu olumami mami. Naye noono teyali n'omusajja munne naye mami. Eri waggulu. Honorable mugumu bugumu akusanga aye kati omuntu atagaba ssente omulabira ku bigambo by'asoosa kukulaba. Saimo tewali munene ogejjedde ku terefayina ng'ono tagenda kuwa ssente. Alowooza oli bulungi. Omuntu tagenda kuwa ssente. Era ne Shemi Malende azigala kuba talabikalabika. Poza alina kati kuva ku 5 atuuke ku 10. Weesibye nnyo ku 5 awo simanyi oba oyagalawo ki. Kale Buganda kumbucha kyakunywa kirungi nnyo nkubiriza okubeera.